Oli muwala nota obutambi obwo bw'ekisiru. Kati singa ato. Nyo nyo nyo. Chibi. Yakoze bubi ne wa hatred jaina kumunene we yandibadde etya ekyo kisemba yokola munno. Fena tuli bakazi tuli baana ba buwala tosobola kuteeka munno bw'otyo. Nga n'omusajja gwe mukanira mwembi ayinza obutabawasa. Nga Akatambi nakasanze kwati woko abaana ne bampita n'enkalaba kajjidde mu group ya WhatsApp group just. Abaana bakalina bakatambuza nze nange kwa WhatsApp yange babimpeereza lwo mukwano gwange abimpeereza. Ero bwaba ayabadde ali okubijjisa munne yalungiwe ekyamazima naye kimukubidde mu kimulindemu. Uganda enyuma. Naye nebu winaga amagumba gakulimu nnyo fa otootya obutabi bwa muwala munno mazigwe. Naye mbabuulire. Omunyankore ayina engombe ye ne kabengo katakyera omwe tensi eno gy'olaba lwaki abeera kwata obwo buvidiyo lwaki abeera kwata obwo bu audio bw'ekisiru ate nga ye yakakwata Facebook n'agamba yes ye naye kyebamukola mu comment section olema. Cephco agamba si ye nga n'ekitanda kikye kyennyini ijo bwe kyeyakolerako live ng'atuddeko. Nkugambye ataddeko awandiiseko ku Facebook mbu si ali mu Katambi naye nga kyebamukola mu comment section olemwa. Ne bambi mwena awatadde akakatambi ka Cephco ne Ivonny mwakikoze ba mikwano mwatuwadde eggulire. Naye lyalwasa likyaliko. Omuwala omuvubuka agambye mbu oba yiga Sharifu ye yayogedde mbu Cephco bamutadde mu mmotoka ng'atamidde. Ne bamugamba ne bagamba. Yiga Sharifu tanaba kwogera kuba leero mbadde neyiga Sharifu tanaba kwogera. Akatambi nze nakamulaze n'okukamulaga badde takamanyi. Muvubuka yabyogedde ku live ne ngamba Mukama Katonda. Yalimbye yiga Sharifu yabadde tanaba kumanya akakatambi nze namukubidde ne mugamba jangu nsange katuoko nyina lye njagala okukula najja nansanga ne mugamba munnange bw'oba nga mmwe abakutte buno obutambi naŋŋamba ze butambi ki abadde tabumanyi tegeera yiga Sharifu naŋŋamba shinako kata kaleke anti kyebavaako okugamba weebatyo nti Ivonny mu kumuteeka mu nkujjeko ate kino ekigambo kya bebiga ne siri fayini munnange obutambi buntiisizza kituwa ekyokuyiga bw'oba ogenze n'omusajja mu kikolwa making sure omanye essimu zonna we ziri abavubuka ba kati bakola nnyo ebyo ebintu w'omushayira wonna ng'akuteekayo ng'oswaluka so tubeere beegendereza. Aha nyanga baana nga mwekoze ebintu mutadde obutambi bannange abalabi tubeera yendo mu busonda nga tuba tetulina buzibu naye akakatambi kaddaba mikwano akakatambi si kaakaakati. Mpozi ng'omuntu yakatadde yakajja mu simu ya Cephco simu yange genda kwatika omuntu yakatadde yakajja mu simu ya Cephco naye akatambi bw'oba oketegereza bulungi akakatambi si kaakaakati akakatambi kula kakulaga nti kadda kadda. Naye si kaakaakati. Bahati mu Ivo Joey ndowooza kati muli eyo muli anankoko b'amazzi. Mukwano ndowooza n'enkoko kati mulya. Mwatadde obutambi. Mwenna muwulira muli kulaba mwatadde obutambi bwa munnammwe. Nze sibimanyi. Omanyi n'akakatambi yakandaze. Bamacha be bandazo olwo obutambo be babadde nabo wali ku masimu babulamu.
Nze mbirabye ku YouTube. Bana nze ba macha beba biendaze macha si andaze but group yabo. Yebade na akakatambi. Kati ne waba ako muo muwala. Akansindikira ku WhatsApp. Ningamba. Ne nkubira yigasharifu ne mugamba mana soko jola bechi no. Najja ne mugamba mana. Kubira oyo myayo mugamba akatambi banga yakatadde yakoze bubi. Mbangu mbu. Joe ye yakatadde mbu. Sibimanyiko. Wane jajango yogere wanokuwa gwe mikwano jaba abana. Wagambe gwe timu Ivonny. Kati timu Joe mwabade mutaka akatambi. Musubira mugenda kufuna muchi. Wabu wafira yo nota akatambi kamu wala muno. Ate gwe webata akaku. Obutasoma bunobuna abisa vigere. Mwa matu gambe, bagambye mwabade mwenango obutambi babuta. Mbu manage yali mu video nga yali Nakankaka. Viva nange mulemwa. Naye nga kyonna kye kiri okufaananya okufaanagana si Luganda osegera. Akatambi tukalabye teyatakalabye. Nze kansaze ku ekizo. Nze kansaze ku kati wo. Kubanga mbadde ne Ivonny, mbadde ne Cephco, ne manager wa Cephco, Kevin. Twesanze ku ekiso. Sawa zibadde nga mukaaga ogwaki, ogw'ekiro nga zigenda mu musanvu. Kwenjogera n'akadda. Usanza we musanze, Ivonny n'angaba munnange, nina ebizibu, kwanza ebizibu ki? Nenga nabiwuliddeko dibi akatambi. Nga bita ambula ndi akatambi. Nenga sinaka kola chi. Nga sinaka naba. Nini tegeza akatambi kwa kuzeji. Oro akansi ni kitu kwa sija kuogira. Oro akansi ni kitu mini boxi. Nangamba onosi Ivonny. Ya kuzibini bindu. Nimugamba jamara kekanya. Kapita sina kwa data. Kato yendusa wali. Yendusa kwa kizo yendika kwa data. Ngataka sumi ngala yivu. Nene entamira mwengi na kukuba. Nenga kandu kwa leche. Kambeke. Nene tegeleza akatambi. Burunji nyo meroke tegeleza. Cephco namba kwa mkono. Nangamba soko je. Kuhuzi kukamba je. Ntula mkono go. Goreza bulijo. Olabi akola. Kuhuzi oyosani. Oyosi Ivonny. Winze wembanda. Cephco na kakasantyo yani Ivonny yali mukatambi. Ningeza okuwoleleza ani Ivonny. Cephco na gambu wala muchi mukambu wazi na gambu Ivonny teri muchi teri mwalala. Ningeza mwako kwange njina wako mwondo wala di atali Ivonny. Wese gira mkulabo kukoka ikatichwa gamba tolabo chata midaka katambika Ivonny. Na ye, njini mtu, yaba mkulaji, abamu manyi. Cephco ya lagandu ya walu, alimu katambi Ivonny. Cephco, mwe wakana siya alimu katambi. Ye Cephco siya alimu katambi. Eh? Ye Cephco. Cephco si yali mukatambi. Naye Cephco agamba Ivonny yali mukatambi. Ye Cephco takaliyo. Ate ye yabiji akasoko leke byajja bitya kugenda mu simu ya Cephco. Tebyabadde mu ya Cephco. Byabadde wano. Naye bimusanze buki? Busanze waluwa atadde akantu ako. Ndozalwe waru ya kajia msimaba ya Ivonny. Oba mjani. Kupa wadu wako wale simu. Nange shira zoku vya ngeba shira. Mpa kusimu yo. Ne nzitia mwe vya mbibu nebiye sindi kila. Nga romani. Nga wa iti banga. Siwa mtu simu yange. Kati Cephco nako mekereza atia. Nga mnyevu nyo. Nebe nizoku vya bia itako da vya da.
Biada nange chemba gambi akakatambi kada gola bezo mviri Ivonny zaina. Otunulira bwobu ebyo bisera yolaba walo mviri Ivonny yali munene awo ebisera ebyo. Shira je baleko. Kadi. Je baleko. Manager je baleko. Ee munene je baleko. Kakati bade nja nkubuze kubanzi nze zengo gira ngebimo bimadiriza na njagala kubuza oyo Ivonny si Ivonny munene sirabye face nti ngirabye nenze ndabye muntu azinibwa mu kabina osegira sirabye face okusinzira kwa analysis yo nga wetegereza akatambi ako bulungi waliwo okubanga ogenda kulaba ekintu kiringa wona bakangolooza ku kintu n'okirootera ddala okitegeera kati nze mukulaba okwange n'abalaba akatambi kano bakalaba olwedde mbongo bwabwe bali mu kiri nti tulaba Ivonny okitegeera ninga bw'okeetegereza obulungi akakatambi n'otunuulira ne Ivonny mulimu ebikakasa nti si Ivonny. Ivonny wa maaso manene. Omuntu owa maaso amanene ne waba azibiriza ebisige biba binene. Okitegeera? Wetegereze Ivonny. Ekirala akatambi ako wekaba kadda Ivonny yali munene okusingako bwenkana kati. Ali mu katambi kali mutono nnyo. Asinga nono Ivonny aliwo kati. Okitegeera? Akatambi ako okeetegereza obulungi waliwo omuwala we yeebakidde bw'ati ng'atunudde waggulu lwakuba tebaalazeewo nnyo amabeere g'omuwala oyo galaga nti gaayonsaako manene okitegeera ate manene Ivonny amabeere ge matono ate gayimiridde naye gano gaagwa ate galaga nti gaayonsaako okitegeera so okufaanana si Luganda omuntu asobola okufaanana omuntu kiringa ebagatta ojjukira obutambi bwa gundi bono omukyala aweereza ku BBS n'abatanzi yes oba si ekyo jjukira omukyala gwe baateekako eyali afaananamu gundi fulufiga naye ng'ate si yeye eyali mu motoka okufaanana si Luganda okitegeera olaba wentuuse wanje wamma waliwo ono yali mu komenta yasama byati wentuuse ono mbuuzizza nkyogeddewo kana katuuka ne ngamba okufaanana si luki si Luganda kyensogeddeko before nga sinakola ki nga sinawo analysis yange ne mbabwira Cephco ye byakola ki byayogera si mbadde navudde ku ttiimu Ivonny era nga sigiri nga ndi ku ttiimu ki nga ndi ku ttiimu jowe naye wadde siri ku ttiimu Ivonny amazima gakola ki amazima googerwa sisobola kumusayira mu ki musango oba okisigira ekituufu kiri nti omuntu ali mu kafidiyomu si ye Ivonny nga tutuuze mu mazima omuntu okuwagala omujja sigasanze nti Ivonny alina abamulwanyisa bangi okitegeera abamulwanyisa ze baki bangi abatagala ate mumaka bakyamukakateka ebigambo bingi nnyo bingi nnyo ekyo kikyali kituuza Ivonny kyalina okukola kimu oba ayagala emirembe Ivonny yesi yoku Cephco oba ayagala emirembe bingi bikyamutuukako ajja nakwewa obutwa kuba jasi ekyo kikyali kituuza Ivonny kyalina okukola kimu kwesonya omwana Cephco n'atandika bulamu bubwe n'andika okweya mu ngeri endala ffenna batukyawa naye tewesa nnyo ku muntu wakulaga nti takwagala kati musaka ebintu by'okumulya ebbina nga tebali mulya osigire kati bamulaga ekifaananyi ekibi kiri supane ekifaananyi ekibi ddala kuba badde mu bbaala
ngakaba mazika mazika ngaza musirisa mukaba Ivonny sirika guma akaba vuno yesune mu yesune mu gundi yesune mu moto nitumukwatawo twadero no shanwa ebonizi oyo shanwa ebonizi azina dansa nitumukwata mukaba guma osegira nitumujja kuti ya sef kwada tute nitumutuza noyo muwala nitumujja ku sef nga sefu kaiso mwini sefu vii osigira mkambu wali ya mkambu wali mkatambi wana sefu kakambu wali denga mwenye nyora sefu odi siya alimu siya alimu mkatambi nagamba yeye mpali ya jiri nako da bichi ni mkambu mpali wakura yemu ni mkambu bokisa juhuri mwawo nizo wana nage jiri kuna chi nga jinyamba di osigira ni mkambu mpali wakura nadana obukwe buo muda babu kula nga bufana gana. Mom.